Yes, yakumide ku mukotu kwa singa erokola kya manyi chona chona chokola kuberanga yes olaba video ziba zikola bwa upload one. Kakati omukuru akulira makomera mu gwanga Uganda ba gutinzo gamba akulira prison onakola lero avudde na beranga damu ekibuzo kya bantu ababadde basinga kuberanga babuza ati omukuru Allan Ssewanyana wamu ne munne Ssegirinya lwaki tebatwaliwo mu ddwaliro kuberanga bajjanjabibwa kuberanga ate bafuna obujjanjabi. Obula omukulu ono akulira ekomera avudde na beranga ategeza mbu baagudde mu Olukwe oluyinza okubanga lwagala kutisa bantu bano ababiri eranga luva mu government baagudde kuba mafia Olukwe lwabadde bapima okuberanga bagenda kuberanga bajja abantu bano mu ddwaliro babeke engeri gye babazingiza mba bawambe babatte soka kati ne mbu ne kigambibwa mbu kati babagenda kubanga tebagenda mu ddwaliro obula bagenda kubeeranga bakuumirwa mu komera ate walabikawe wali security emala okusingako wabula abantu bangi bavudde ne babeeranga bagamba nedda bino amukulu w'amakomera byagezaako okubeeranga ayogera mbu simanyi waliwo abaagala okutta Ssegirinya ebyo byonna byonna wa kola bukozi ki kulemera bantu kubera kati bava mu komera ate basigalenga baba tulugunya kubanga anti bo balowooza waliwo abakulu abali emabega w'ekintu kino nga balina empapula ba Ssegirinya ze baagala basayiningeko ku mpaka then balyoke babate naye nga bakyagaanye buganyi wabula omukulu w'ekomera avudde n'agamba nti bino bye bagamba simanyi Ssegirinya ne Ssewanyana mu komera bali bubi nti nedda nedda kubanga abantu bali mu mbeera mbwe banyirira bageze bonna bonna tewaliwo mbeera ebanyigiriza era kati agoge mawulira agaliwo omukulu akulira amakomera ye yavudde n'agamba nti abakulu bano ensonga ebaganyisiza okubanga bagenda mu ddwaliro mbu waliwo olukwe lw'abamafia abaagala okubeera nga bakola ki babamiza omukka omusuwa bajje mu bulamu bw'ensi eno era ng'abantu abo abaagala okubanga babajja mu bulamu bw'ensi eno mbu bava mu gavumenti ey'eggwanga Uganda yeri mu kuplaninga olukwe babere nga babatera kyovola bambu prison ekyabaganidde okubeera nga tebavaayo mu komera kugenda mu ddwaliro bayinza ofuna obuki obuzibu ate ne babeera nga babusibambu ku poliisi oba ku kitongole ekyamakomera tikyekiviriddeko abantu bano okufa olw'obulagajjavu so kakati omukulu w'amakomera agambye nti bano bakyakuumibwa mu komera ebbanga ddene terisuubi lya kubeera nga bagenda mu ddwaliro oluvannyuma lw'ekigambo ekyazuuliddwa nti waliwo bamafia abaagala okubeera nga babajjawo obulamu bw'ensi eno so kegagalwa right now mukwano gwange sigenda kubanga nsuka onja kusaba just obelengo subscribing liking commenting ate tusobole okubeera nga tutambula n'amawulire agabaga trendinga mu ggwanga Uganda okugeza agabyobufuzi agagakwata ku baserebu bo wamu n'agamawulire gonna agabagatambula mu ggwanga nga weetaaga okubeera ng'ogamanya just twesige liking commenting subscribing.